ya dalimenti kuvira 40. Mm. Mbunatu ukaleti. Nei ya tuuse. Tosa kuri ya nga bamenye obutebe n'otuuka bamenye kubanga baba nonya go bamenya. Ninga yatuuse ndoza around bamugamba ekiriwo kitabuse. Mm. Ne science wo kumenya obutebe simutegeeranga. Obo uyagafuna satisfaction. Mazira King Saha talabiseko. Kono unabintu kufuna satisfaction. Boba abumenye. Pozi nga munga manamu abagena mugundi. Pozi nga manamu abagena yuna wabalalu kubanga. Science womenye obutebo simutegeera. Kubanga ndozo mimi wa misinga ekiddako kyani badde kola anteeka teeka yaba badde banaswa batyo okuddamu kula omuyimbi okati basasuzza. Mm. Bwendo woza esansa ani badde omutuufu. Nebo obutebe babumenye. So team ya King Saha I think kino si kirungi yadde. Naye okukyempuliddeko Saha ne team bakyagenda maso nga teboogerezeganya ne bali balabenga ekibasula okutereezaamu embeera bakoze eki eyabaddewo. However, bagamba nti jamu yabaleetera okubeera nga baddira eyinga abali eri bo ne basobola okuba nga tebasobola kugumingiriza kumulinda kutuuka okumaliriza nga tutuuse mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Naye n'abayimbi ebiseera ebisinga mpulira abayimbi omuyimbi n'akulaga agenda Masaka n'asimbula show ng'omanyi of course byeyo teri kafyu kati ng'agamba agenda performinga saa nga 7 ez'ekiro n'asimbula e Kampala saa nga 5 obasanga emachi ndi ku saa 5 naye ng'agamba ngenda Masaka. Kati bwo musange ko bali gadde bwo musanga anything omulimu oba mulimu gwawe tebagwagala I don't know bagukolanga just nacho kwiro omanyi wachi abayimbi amba performer babi eh. Obanga performances zabo zifanagana temurelatinga nabantu je mugenze nti we mangenda kuyimbe 40 omuyimbi singo yingira 40 kusawa 10 nobera mu hotel faso kijja kuyamba okubuuza nti biwala kye ebitrending abamanyi abali wano nti performance ekifula performance yenja wulu no sanga nga ebigambo byotambuliza ku music e Kampala byotambuliza neno no sanga performance zo muyimbi just mwachu sizango ne bogena ne ku venue osobola kubera ngo ina olabira show yo bana basoka ono laba bayimbi basosawo bakikoze batya ba MC like you relate with people abani abagagga kya abali abo mu kuyimba no yogera kulinya lyo mugaggo wo ku kitundu simanyi naye ekintu kino ekyo okulowooza nti emergencies mu kkubo zijja bbeera emotoka ejja kwabika omupiira kyobola nga mugwane ku bubenje avuga speed akwate kino ekivvulu atukke wali they don't give them themselves time artist weerege omanyi togenda kukola ekivvulu kimu oba bibiri owomole. So ekyo nakyo kiri ku King Saha neno does it ye yabadde agenda performing as long as the police stop team kuba tuyinza kirelatinga ku ekyo yani uli police yamuyimiriza. Orutambula mu ba celebrities.